Kadama TV waliwo Kadama alina kyayagala okuteesa okusinziira engeri ye gy'alabyemu Abawarabu abakozeemu akabanga era bye bino by'ayize ku Bawarabu. Halo nnyabo oli Kadama TV. Bano abantu we batulaba bannange, bano abantu we batulaba oba tuli bakadugala batumanyira era kati gwe ng'omuntu naawe olina okuvaamu waya ne bakutegeeramu buli gy'oli bwe nti laba ojjukira luli we nakugamba ono bosi wange anyombesa naye mwami Kadaama nkubuulira amazima naye kati ennaku zino navaako waya yavaako era wiiki emu tubeera bulungi wiiki emu tuyomba bwe nti kubanga omukadde ayomba emmere zonna azikweka tubeera naye bantu babiri naye kugamba ekyemmere ye bannange oba kiki kino naye ng'ogenda kulaba bano Abafiripina abalala naye ng'ewaabwe waliyo emmere ebiki babawa buli kimu olaba kati gyo nafumbye ku muceere nendyako kati nambuuza muceere esigaddeko ne mugamba esigaddeko naye ku makya njakeera ngufumbe ngunyweremu caayi naye ekiro awo omukazi teyeebaka yeetala ennyumba yonna yakedde n'aggyamu omuceere ku konteyina n'agitwala eyo mu kisenge kikugamba oba ono omukazi ayina entondo yena ali awo bannange oba kiki kino kye naggwawo ayomba ddakiika emu abeera bulungi ddakiika emu abeera ng'ayomba bannange ffe twatika naye nze ennaku zino nze namugamba taddangamu n'okumumanyiira aneesonyiwe nze manyi biki bye nkola wano ewaka oba anyiige nze ndi mukoowu nze nakoowa olaba mwami Kadaama omukazi muwala we yampa engoye nga tugenze kulongoosa owuwe kati nayambala engoye naŋŋamba engoye eyo nga yakunyumidde neŋŋamba yeyanyumidde naŋŋamba ani yakuwa neŋŋamba muwala we yeyampa nakubira muwala we nagamba lwaki Kadaama omuwadde engoye si kirungi bano abamasikiini kubawa engoye naye nze nakiwulira neneetika engoye zonna ze bampa ne mbagamba mukikwate temuddangamu kumpa engoye zammwe kubanga mulowooza ewaffe oba tetulina ngoye biki saagala emirumba gyammwe temumanyi na kwambala muli awo musabiriza era bw'olaba munno ayina nungi ng'ogenda osabayo ng'ogenda naye kapate olowooza muyina amakulu ki bannange mwami Kadaama engoye ze nazimuwa kubanga yanyiiga wiiki emu ne tubeera nga tetwogera nenkubira boosi wange yandeeta neŋŋamba boosi maama wa Sirisi tayogera nange naye nze saagala ekintu kyonna kintuukeko wano ewammwe gamba maama wo oba nze mukolera ayogere nange oba tanjagala mpulire nze ngende ku ofiisi muntwale mwagala kunkola ki ddakiika emu maama wo abeera bulungi ddakiika emu ayomba kiki kyanjagaza naye lwakuba ndi muddugavu naye akimanyi omuntu omuddugavu yabadde agenda okumukolera lwaki mwandeeta wano nze ebintu ebyo sibyagala mugenda nakumpunza obwongo mugamba omukazi ali wano yeewunza akola ki ayomba ajereka akutwala bagamba genda olingize abaana bange esoko genda obalingize biki bye baliko jangu ombuulire bannange kugamba ndi wano ndikooba-ki oba bano abantu bwe bakaddiwa oba obwongo budda kunyuma bannange oba kiki kino kye tuguddeko mwami Kadaama nze mmazeeko wano emyezi 9 naye mpulira nkooye sabudi mpulira nkooye naye ngumiikiriza n'owoosirika omukazi akutankula oyogere naye kati biki ebyo biki ebyo naye bye batwagaza era kampani
bano aba gavumenti oba baggalawo abantu okujja wano kirungi bakigalewo kubanga abo abakampani bo bamala odde okulya ssente ne bakusindika eno tebamanyi kiki kyogenda okuyitiramu naye nga tebakufaako tebabuuza oba ono omukozi gwe twaleeta oba ali atya tebabuuza bo bali eri bawuta ku ssente naye boosi wo waakubira n'abagamba ono tayagala kola biki ne bamugamba mukole buli kimu ky'onoosobola kubanga wamugula kugamba abantu abali e Uganda era ezo kampani zonna singa bazigalawo baleete kampani ejja okulambula abaana paka mu nnyumba. Bano abakampani bamanyi kimu ssente tebafa ku bulamu bwaffe bali awo yenna bageze bafaanana bulungi lwakuba ssente zaffe era gavumenti egalewo bano abasigadde wano bakole naye bano abaana be bakukusa ne babaleeta wano oba bo bajja bwe bagenda kujja eno nga babakusiza bwe bafuna obuzibu tebagenda ku Kadama TV mutuyambe kubanga tewayitira mu kampani tolaba kati ffe ng'abayitira mu kampani nze nakubirako kampani yange neŋŋamba bannange ebyemmere ebyebizigo ebyebiki ne mbabulira olowooza baayogerako ne boosi wange tebabyogera paka we nakubira gundi we nakubira next of king wange ne mama wange nakubirako boosi wange n'amulabula n'alyoka nangulira bino ebintu naye maama we yanyiiga n'agamba lwaki woonoona ssente kugamba nze mbeerawo oluusi mbeera ndi mulwadde naye nkola naye tebasobola kuntwala mu ddwaliro newembeera ndi mulwadde tebantwala ndaba era nyingira mu nnyumba neneegala neneebaka era wezzeemu namala nga sikola nga ndi mu nnyumba yange nga nina byendya ndaba nga sifuluma ng'ajja ng'andeetera bupanado biki ne mbagamba eno kontrakiti mwasayiningamu biki mukitunuulire bulungi byonna mwabisayininga nze ndi tabaani naye temwagala kuntwala mu ddwaliro kugamba bano oba kiki kino kugamba abakampani baatunda obulamu bwaffe bafuneko ssente ndaba bakuba obulango twagala kutwala bwe abaana tebalema okujja wano katona bakwetegereza ekiriyo naye Saudi kati efuuse bubi ndaba kati omuntu ayina kwegendereza ng'ogenda kujja eno Saudi wegendereze nnyo ndaba abantu balajjana abaana bannange mukama nze senga namanya dda yadde ewaka tuli baavu naye wandisigadde Kampala senga teyali sitekanso yayoola ebintu byange byonna nze neneekyawa neŋŋamba kagende Saudi nkole naye bano abatuleeta bafuna ssente nnyingi nga n'abazadde baffe tebabawaako tebabikombako ogamba saagala kola njagala kuddayo waka kampani egamba sasula ssente za boosi wo nga jjukira bo bennyini be baagirya laba n'abandi bo bennyini tebaagikwatangako tebaagiryanga nako